Yesu Kristo yeebazibwe mwenna abooluganda abali ku njiri eno. Mwebale okugoberera enjiri, mwebale okwagala Katonda, mwebale okwagala omwana we gwe yatutumira, mwebale Katonda kibabalire. Enjiri yaffe ya leero tugenda gisoma okuva mu kitabo kya Habakkuk chapter 2 from verse 2 to 4. Egamba bw'eti: Then the Lord answered me and said, Write the vision and make it plain on tables, that he may run who reads it. Verse 3. For the vision is yet for an appointed time, but at the end it will speak, and it will not lie. Though it tarries, wait for it, because it will surely come, it will not tarry. Kansomene mu y'Oluganda. Habakkuk essula 2 olw'okubiri ku lw'okuna egamba bw'eti: Abo Mukama n'anziramu n'ayogera nti, wandiika okwolesebwa okwole bulungi ku bipande, akusoma adduke embiro amakulu gaakyo. Ogenda kusanga abalabe bangi Mukama ku ekyo kyakuyitidde, naye enjawulo eriwo. Katonda agenda kulwana nabo, agenda kudiringa nabo, bagenda kugolokoka, naye Katonda agenda bakkakkanya, kubanga agamba abalabe banakulumbanga mu kkubo limu, nange ndibasaasaanya, ndibakubira mu makubo 7. So omulabe wo asobola okukyereyesa omukisa gwo, naye tekitegeeza nti agugjeewo, tekitegeeza nti guvuddeko, tekitegeeza nti aguyimirizza. Your enemy can delay your blessing, but he cannot stop it. Actually, enjiri yaffe eya leero egamba delay is not denial. Okulwawo si tekuba kugaanibwa. So no one can block the blessing God has for you in store. Teri muntu asobola kuziyiza mukisa Mukama gwakuterekedde. Omukisa ogwo Mukama gwe yakutondera muganda wange ali ku njiri eno, tewali aligunyaga. Isaaya 14:27 agamba, kubanga Mukama w'eggye ye yateesa, era ani alikijjulula, n'omukono gwe gugoloddwa, era ani aliguzzaayo. So no one can fight against the Lord. No insight prospers against the Lord. No wisdom, teri magezi gawangula eri Katonda. So omulaba asobola okukyereyesa omukisa gwo, naye tekitegeeza nti guvuddeyo gwo guzze ewuwe. Your enemy can only delay it, naye the blessing doesn't shift to be his or hers. So waliwo ne bana abaloga abaana babajja baabwe nti namutwala ew'omusamize ne bamwambulula omukisa gw'embu ne baguteeka ku yo oba ku mwana we. You are joking. That is total rubbish. Katonda tebamuzannyirako, tebamusinikirako mannyo. Enkola ye si bw'etyo. Omukisa nga bwe gutalabika, bagamba omukisa mpewo, omukisa togulaba nti kati bw'oba togulaba ki ky'oba oyambula ku mwana n'okiteeka ku gwe kyotalaba. Tolaba nga busiru bwa sitaani bwe bukuli ku mutwe. Nawe waliwo akayimba nti olina akatuli ku mutwe, katolaba nga naye katuli ku mutwe ke kakusumbulwa. Nze nja kuba mbagambanga amazima. So bwe bakola bwe batyo, toteeka nawe kugenda mu ssabo mbw ate biki bandoga. The best revenge is to be unlike your enemy. Kino siba nkibagamba. Mulabewo bw'aba akuloga, nawe toteeka kugenda mu ssabo, gwe jangu mu kyaki ewali Katonda, kubanga ne Setaani naye akimanyi Yesu muliro ogwokya. Ebulaniya 12:29 nti Katonda waffe gwe muliro ogwokya, era Yesu akyogera lwatu mu Luka 12:49 nti najja kusuula muliro ku nsi, obanga gwaka nkyayagala ki? So omulabe aleme kutiisatiisa, beera mu mujjuzo, tewali kye yakozeewo. So embeera ne bweba efaanana etya, Katonda agenda kuyimusa omutindo. Sitaani ne bw'asiikula enfuufu ey'enkanawa wangi, Sitaani ne bw'asiikula enfuufu egenda kukkakkana, Katonda ayimusa omutindo. Obulungi bwa Mukama bwe bubeera bulabisibwa. Nina amawulire amalungi. Buli mbeera gy'olimu ebaako weekoma, Katonda n'atandika okukola wangi. Every situation you are going through has where it ends and God starts working. So Daudi atugamba mu kitabo
kya Zabbuli 23 olunyiriri olwokuna nti mu lunyiriri olwokuna katugendewo Zabbuli 23 olunyiriri olwokuna era newankubadde nga ntambulira mu kiwonvu ekyekisiikirize eky'olumbe siritya kabi konna kubanga gwe oli nange oluga lwo n'omuggo gwo bye binsanyusa amakulu gaakyo lugenda kukya olunaku lumu Katonda akuba ebibadde bikuyigganya ebikulondoola ebikusumbuwa kubanga Dawudi atugambye oluga lwe n'omuggo bya Mukama ye bye bimusanyusa Sitaani ne bwe yeejinga atya yamanyi waliyo Katonda amanyi omununuzi we gy'ali so buli mbeera gy'oyitamu Katonda era ali naawe omukisa Mukama gwakuwadde ogenda kugufuna abalabe nabo tebagenda kugaana kubeerawo ogenda kutuukiriza vision yo era egenda kubeerawo enywere naye tebigenda kuba byakusobola tebigenda kuba byakuseeyeeya abalabe bangi ogenda kusanga challenges nyingi ebisomooza bingi naye amawulire amalungi ge nnina gagamba there is only one difference. A blessed person has the power to overcome the challenges. An anointed person has the power and has all the authority to pass through all challenges. Kubanga Dawudi era ayogera mu kitabo kya Zabbuli 23 olunyiriri olwokutaano nti onfuseeko ku mutwe onfuse amafuta ku mutwe n'ekikompe kyange kiyiwa ekitegeeza nti alina waayitira wali nga wetugambye mu lunyiriri olwokutaano wali mu lunyiriri olwokuna tatambulira mu kiwonvu naye talitya kabi konna kubanga ali anointed kuba anointing the power of anointing does two things. Anointing strengthens you to pass through unbearable situations, to pass through hardships, n'osigaza n'akamwenyumwenyu ng'oli mu bizibu ng'abantu balabanga gwaggwawo naye nga munda gwe wanywera oli ku lwazi Katonda ali mundayo nga yo bamugamba weegaane Katonda obiki lwakyakola bwe bati naye ye n'agamba manyi ng'omununuzi wange ali mulamu my redeemer lives ye kyamanyi so knowledge is power kyomanyi kyekikuwa obulamu kyomanyi kyekikubeezaawo so Katonda tugende ku lunyiriri olwokusatu tulabe tweyongereyo Kabakuuku essula 2 tuli ku lunyiriri lwakusatu kubanga okwolesebwa okwo kukyali kwa ntuuko zaakwo ezaalagirwa wangi so amakulu gaakyo Katonda akuleseewo olw'ensonga Katonda akuleseewo olw'ekigendererwa obanga okyali mulamu pulaani za Katonda zigenda kulabikira ku ggwe bw'obanga akulekedde obulamu kyekisaawe ebyamagero mwe bigwa kasita abanga akikulekedde ebyamagero bigenda kuyiika buyisi gwe weekumire mu mujji zitakuleseewo oboneebone kubanga agamba ayogera mu kitabo kya Ecclesiastes chapter 9 verse 4 that to those who unite with the living there is hope for a live dog is better than a dead lion. Omubuulizi essula 9 olwokuna wakyaliwo essuubi eryoyo alyegatta n'abalamu kubanga embwa nga nnamu esinga empologoma enfu so bwenywerera ku Mukama Katonda waffe yekka so sitaani gyakoma okuteeka mu bizibu n'okubisaamu ne Katonda gyakoma okulaga amaanyi okujja mu muyaga wangi. The more the devil keeps you in troubles, the more the devil upholds you in troubles, the more the devil delays you in troubles, the more the Lord shows his mightiness and the power and supremacy to deliver you out of those challenges. Oba nina gwe njogera naye enjiri leero mujja giwulira kubanga Katonda yantumye yangambye genda obagambe n'agamba abatwalira amawulire amalungi. So the bigger the test, the bigger the testimony. God will raise you from victim to victory, from challenge to champion, from vulnerable to honorable, from disappointment to appointment, from breakdown to breakthrough. Endowooza eryo gwe njogera naye
So nina amawulire amalungi Katonda gantumye okubagamba. Buli ekyakwata kigenda kusesema. Wangi buli ekyakwata obulamu bwo kigenda kufa kikuseseme, kubanga ate olina okubeerawo n'ogirira Mukama, kyo ne kigenda mutaka. Abalabe baffe be balina otusooka wansi, be balina otusookayo wansi, ffe tusigalewo tulabe omulimu gwa Mukama. Essaala yange Mukama ayogera mu kigambo kya Isaaya essula 52 olw'omusanvu nti nga birungi ebigere byabo ku nsozi abaleeta amawulire amalungi, abaleeta ebigambo ebirungi, abaleeta emirembe, abagamba Sayuni nti Katonda waafuga. So nina amawulire amalungi, mugeetegekedde mwabale ku njiri eno, manyi nga ffe muli nina benjogera nabo. Ayogera mu kitabo kya Yobu essula 2:15, Job chapter 20 verse 15 nti buli ekyakwata kigenda kusesema. Amabanja go gagenda kusesema, omuzigo gugenda kusesema, obwavu bugenda kusesema, okuganibwa kugenda kusesema, okufiirizibwa kugenda kusesema, obutakulaakulana bigenda kusesema. Ekyakwata obulamu bwo kikute mu linnya lya Yesu Kristo, n'angirira ng'omuweereza wa Katonda. Ekyakwata obulamu bwo, ekyakwata bizinesi yo, ekyakwata amagenda go, ekyakwata famire yo, ekyakwata connections zo, ekyakwata talanta yo, ekyakwata empapula zo zonna, ekyakwata pamiti, ekyakwata ennyumba n'ebeera corporate nga teyeyongerako yabagamira mu musingi, obanga tekweyongerako eri corporate tekugendako kasolya. Buli ekyakwata ebyenfuna byo, ekyakwata ensimbi zo, ekyakwata edduuka lyo, ekyakwata omudaala gwo, ekyakwata emisomo gyo gw'omuyizi, mu linnya lya Yesu Kristo, wakati mu kusaba kuno okw'amaanyi, mafuta n'amaanyi ag'Omwoyo Omutukuvu, nteggulula amaanyi eri ggwe Mukama Katonda gwantumyeko. Enjiri eno nga yiyo, olabe omukono gwe, kubanga agambe yafuga. Si endwadde si ze zifuga, teri kintu na kimu kifuga. Yessaala yange muganda wange, yessaala yange mwannyinaze, yessaala yange musajja gwe, yessaala yange mwami gwe, yessaala yange mukyala gwe, yessaala yange muvubuka gwe, nti zuukuka golokoka, Mukama Katonda yafuga. Katonda waffe yafuga buli kimu mu linnya lya Yesu Kristo. Buli ekyakwata kikuseseme, kigende nga kiduma kigwe mu bunnya obuwonvu obutakoma, kigende mu nsenyi enkalu etali bantu, ate kizikirire kisiriire mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Buli ekyekiika ebirooto byo kizikirire, buli ekyevaamu okulwanyisa okwolesebwako kyekibeera kifa kizikirire mu linnya lya Yesu Kristo. Amiina. Yessaala yange kibeere bwe kityo, muganda wange ali ku njiri eno. So lemerako tokobwa, totya, be of good courage, kubanga wabaawo ebiremesa bingi era abaagala Katonda balemerako bulemezi. Wangi those who love God they just endure, kubanga ne Yesu Kristo atugamba obwakabaka bwa Katonda si bwa kuseeya, buyingizibwa eri abo ababubwaguza. Yohana yatugamba the kingdom of God has been subjected to violence and the violent take the kingdom of God. Matayo 11:12, Matthew chapter 11 verse 12. Ojja gendawo ogyesomere. So nsanyuse nnyo okuweerezaako gye muli. So kiyinza okutwala emyaka, tubadde ku lunyiriri, tubadde ku verse 2 agambye bati kubanga okwolesebwa okwo kukyali kwantuukozaako ezaalagirwa era kwanguwa okutuusa enkomerero, so tekulirimba. Newankubadde nga kulwawo kulindirirenga, kubanga tekulirema kujja, tekulirwawo bw'ayogera Mukama. Mukama agambye tekulirwawo. Kiyinza otwala emyaka, kiyinza otwala emyezi, kiyinza okutwala essaawa, kiyinza okutwala ennaku, okusinziira ku kiki ky'osabye. It may take years, it may take months, it may take days or hours depending on your prayer, naye tekirirema kutuuka. What's meant to be will always find its way. God is able to work in a flip of a second. Akola mu bbanga lyonna ne bubadde tosuubira. He is a God of the 11th hour. Takeera era takeerebwa. Atugambye ey'oluzungu egamba the vision awaits an appointed time. So any time is God's appointed time.
tugenda ne tugamba ye obudde bugenda Katonda nga ndaba tewali kyakola. Katonda essaawa yonna avaayo n'akola ekyamagero, bonna ne bawuniikirira, naawe bwenna kennyini n'owuniikirira, kubanga atugamba nti akola nnyo okusinga we tusaba, akola nnyo okusinga we twegayirira, era akola nnyo okusinga byonna bye tulowooza. Genda mu kitabo kya Ephesians chapter 2 from verse 25 to 27. Olunyiriri olwo olusome era olusabirengamu muganda wange. So abantu tugenda ne tuggwamu amaanyi, ne waliwo enjawulo ya Chronos ne Kairos. Ffe byaffe biri Chronos, they work in a process by process. You just wait, hold on the vision and endure the process. But God is a Kairos God. Katonda tafugibwa budde, ali waggulu bwa buli kimu. Ayogera mu kitabo kya Isaaya 5:5 olw'omunana ku lw'omwenda nti mbw amakubo ge si ge gamu n'agaffe, ebirowoozo bye si bye bimu n'ebyaffe. So ffe tumulindirire. He is a Kairos God. Any time is God's appointed time. So essaawa yonna akola kasita abanga akuleseewo. Era nina n'amawulire amalungi amalala gagamba, if God is making you wait, then be prepared to receive more than what you asked for. Bw'obanga okyali mulamu nga Katonda olaba akyakulenzisizza, okudireeyinga kwe kuba kuli mu Katonda, then weeteeketeeke, beera mweteefuteefu okubanga ofuna Katonda ekyo kye wamusaba n'okusinga ku ekyo kye wamusaba. Mu linnya lya Yesu Kristo tumanyi nga eryakitwala. So the same God that gave you the business idea, that gave you the vision, will bring the clients, will bring the suppliers. Kubanga wenga omulabe bw'ataagana Katonda kuteeka kwolesebwa mu mutwe gwo, bw'atyo talina bw'agaana kwolesebwa kutuukirira. Are we on page? Oba erijjo gwe ngamba ne bwana obw'omu ajja kubamala. Katonda nga bw'ataagana mulabe nti Katonda kuba babaali bakuwa vision, tetuwuliddeeko ng'ayogera ku kika, tetuwulidde ng'ayogera ku bazadde bo nti nabuuzizza baganda bo ne baŋŋamba nkuwe, kubanga singa kyali bwe kityo, singa abantu batinya babeera n'ebirungi, kuba bannaffe bennyini be tubeeramu abamu tebatwagaliza. Bagamba gundi eyo tomuwa, gundi eyo tomuwa, tabuuza ye akebera mutima. So Katonda agenda kikuwa mu linnya lya Yesu Kristo. So era obwongo tebasobola kubukyusa, kuba singa baali babukyusa olina otegeera nti muganda wange compliment alina vision, kangende nkyusa obwongo bwe babuteeke mu bwange ntandike nange okuyimba. Ate n'owulira muganda wange Eritrust naye ate abuulira enjiri, kangende bampeemu obwongo bwe nange ntandike okubuulira enjiri. Tekiri bwe kityo. Abantu abamu bagamba togasa, tolina mugaso, balowooza bebe oba baagala balonde bo. Naye amawulire amalungi gagamba God is the one who appoints you, not you to appoint yourself, not the people around you to appoint you. Katonda yakulonda, si bantu bakwetoolodde, si bakuliraanye. Kubanga agamba nti waliwo akayimba kagamba bw'aba yanampita anampanirira mu lugendo lwange. Amakulu gaakyo Katonda amanyidde ddala nti ogenda kusisinkana abalabe mu kwolesebwa okunene kwakuwadde. Kubanga abantu omuyaga gwonna, okulemesebwa kwonna kusanga ali mu lugendo. Obanga toli mu lugendo tebalina kye bakwagaza. It is always a person in the journey who faces challenges. Obanga tolina bizibu by'osanga kitegeeza tolina nkulaakulana, tolina lugendo, kubanga ebisoomooza bye bikuwa amaanyi okubaako ky'opasuuwinga. Wangi oba erijjo gwe njogera naye so ebikusoomooza byonna, the challenges always prepare ordinary people for extraordinary testimonies. The bigger the test, the bigger the testimony.